Kizuliddwa nti abantu abeeyita abasiga nsimbi gavumenti byagabira ettaka ly'ekitongole ky'eggaali y'omukka ekya Uganda Railways Corporation erisangibwa ensambya n'ekibuli ate be bamu KCCA yali yagabira ettaka ly'e Naggulu. Bano kuliko Janet Kobusingye, Charles Kimera, William Nkemba, Access Uganda Limited, Kwakazi, Islamic University, House of Dawuda, Yas Company, CTM Uganda Limited n'abalala. KCCA ngeita mukachiku kaya kebye taka aka Land Commission yali yawa abantu bano ebyapa kutaka lye Naggulu wabula nebisazibwamu nti byali byabawebwa mu bukyamu. Akachiku ka parliament akalondola emirimu bitongole bya government akakosase waliwo ebbaluwa gye kafunye eyawandiikibwa omuteesiteesi omukulu ministry ebyensimbi eri akachiku k'ebyettaka ng'akalagira nti nga tekannawaayo ttaka lina abantu abalina okusooka okusasula wabula obukakafu mu kachiku ako tebuliyo n'akatono obulaga nti ettaka eryabaweebwa baalisasulira. Akachiko kakosase omwezi mulambo oguyise kabadde kabuliriza ku ngeri abantu bano gye bafunamu ettaka ly'eggaali y'omukka ery'ensambya oluvannyuma lw'ekitongole ekya Uganda Railways Corporation okutegeeza akakiiko nti eby'okutunda ettaka lino tekibimanyiiko. Akakiiko kano era kazudde nti wadde nga baalina okuweebwa eyiika z'ettaka 32 ate Uganda Land Commission yabawa yiika 72 ekireeseewo okwebuuza mu kakiiko kwe basinzira okwawukana ku kiragiro ky'olukiiko lwa baminisita. Babura Imario, omuwandiisi w'akakiiko ak'ebyettaka ka Uganda Land Commission, mu nsisinkano n'akakiiko akakosase, agambye nti olukiiko lwa baminisita mu mwaka 2010 lwatuula ne lusalawo nti ettaka ly'ensambya yiika 32 ziweebwe ekitongole kya Uganda Railways Corporation zizibwe mu kakiiko aka Uganda Land Commission oluvannyuma zigabanyizibwe eri abasiga nsimbi abo oluvannyuma lw'okubajjako ettaka ly'e Naggulu. The commission allocated the said land in compensation for the land of Naggulu Nakawa, which the developers had forfeited their certificates of title issued by Kampala District Land Board. These had been actually cancelled following the presidential directive to allocate the land to OPEC Prime. Some of the developers, that is Janet Kobusingye, Yas Company Limited, Kimera Charles and Alumus and House of Dawuda, Islamic University of Uganda, sued the government for cancellation of the certificates of title for failure to take vacant possession of the land in Naggulu Nakawa. Subsequently, the developers agreed to settle the matter out of court amicably, where it was agreed that the developers were given alternative land, that is the one that is now known as Uganda Railways Corporation land in Sambia and Kibuli. Abaka akakiiko kano era bakizudde nti wadde nga yunivasite y'abasajja balaba eya International University teyaliiko kwabo olukiiko lwa baminisita mu mwaka 2010 be lwalagira okuweebwa ettaka eryo erisangibwa ensambya ate nayo yunivasite eyo yafuna oluvannyuma yagabana ku ttaka eryo n'efunako yiika 14. Abaka batadde omuwandiisi w'akakiiko kano Babra Imario Kuninga okunnyonnyola engeri yunivasite y'abasajja balaba eya Kampala International University gye yafunamu ettaka eryo agambye nti omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yawandiikira eyali minisita w'ebyettaka ekiseera ekyo Omar Otubo ng'amulagira okuwa Kampala International University ettaka eryenkanidde awo. His Excellency the President of Uganda made a directive to the Honorable Minister of Lands. It says, Honorable Omara Otubo, Minister, Ministry of Lands, Housing and Urban Development, allocation of 20 acres of land at Nsambya, Kampala International University. I have received a petition from Kampala International University seeking to be allocated 20 acres of land around Nsambya area. The land is required for construction of staff quarters, executive hostel apartments for staff, students, and office accommodation for graduate programs. I therefore direct that you identify and allocate the university land at Nsambya Railways quarters or any other location within the precincts of the university for the above mentioned projects. Mbaka wanakawa East Ronald Balimwezo Nsubuga, memba kachiko kano yewunyisiza kachikako, bwagambye nti wadde nga university no yawewe ettaka, okuzimba k'ebisulo by'abayizi, okuzimba k'ebbanguliro ly'abayizi abali ku masters n'ebirala, ate mu kiseera kino okwazimbiddwako oguzimbe bwaguuga, oguyitibwa The Arena. Balimwezo bw'atyo asabye akakiiko kafune obudde obumala kalambula ettaka eryo, eryawebwa abantu abo. The president's letter reads, the land
is required for the construction of staff quarters, executive host apartments for staff, students and office accommodation. Right now, Honorable Chairperson, if you went, on that very land is a very large arena mall, and therefore the purpose for which this land was given is absolutely not there. The other side of the land was also sold off more than 8 times the cost at which it was procured. Kooti ye Masaka esintisa abakaba parliament babiri Alan Sewanyana ne Muhammad Ssegirinya mu kooti enkulu e Kampala batandika okuwera nemba n'emisango egyekuusa ku butujju okuvujjirira obutujju n'okutta nga byonna byekuusa ku bijambi ebyali mu bitundu by'e Masaka. Kooti Masaka egambye nti okunoonyereza ku babaka bano kwawedde dda era n'abajulizi baafuniddwa dda nga baakutandika okwewozaako mu bwangu ddala wabula tabawadde lunaku lwe bagenda mu kooti eyo. Bannamateeka babaka nga bakulembeddwamu Shamim Malende bagambye nti kaakano batandise okuteekateeka ttiimu ya bannamateeka abagenda okuwera ennemba ne gavumenti nga bawuliriza babaka abo singa omusango gwabwe gutandika okuwulirwa. Shamim Malende agambye nti abantu baabwe baludde mu nkomyo era beetaaga okukozesebwa ng'obudde bukyali. Ababaka ababiri Honorable Ssegirinya Muhammad ne Honorable Alan Ssewanyana abazzeemu ne balabika maaso g'omulamuzi era olunaku olwaleero kkooti ekakasizza nti okunoonyereza kwaggwa kwonna era emisango gwabwe ogubavunaanibwa okuli egy'obutujju n'egy'obutemu gigenda kutandika okuwulirwa. Olunaku olwaleero kkooti ebasindise mu High Court ebabeere nga batandika okuba nti bawozesebwa emisango era tusuubira okufuna olunaku olwo mu bbanga eritali lya wala nnyo emisango gitandike okuwulirwa era abajulizi batandike okuleetebwa. Kinajjukirwa nti abantu abasukka 30 battibwa ab'ettemu ery'ebijambiya mu bitundu by'e Masaka gye buvuddeko era abaka abo baakwatibwa ku bigambibwa nti bye balina akakwate mu kuvujjirira obutemu buno. Ebyo nga biri biti abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform abali ku alimanda ekitali abeemulugunyizza ku bbanga lye bamaze mu kkomera lino nga tebawozesebwa ate nga mu kkomera abayisibwa nga batujju. Bano ibamu ku bantu abawambibwanga mu motoka ez'ekika kya drone ezafuuka ensonga omwaka oguwedde ne ku ntandikwa y'omwaka guno ng'eggwanga ligenda mu kulonda. Abakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform abakulembeddwamu akulira abavubuka Francis Zaake Butebi balambudde ku basibe bano mu kkomera ekitalya kkooti y'amagye gye yabasindika okulaba embeera mwe bali. Francis Zaake agambye nti abantu bano balina ennyiike ku mitima batulugunyiziddwa nnyo n'okubakaka okukkiriza emisango bo gye bagamba nti baagizza. Okusinziira ku mubaka Zaake abavubuka bano bawambibwa okuva mu bitundu by'eggwanga okuli Kampala, Wakiso, Mukono, Mityana, Masaka n'ewalala era abamu ku bo abantu baabwe tebamanyi na kumanya nti bali kitale ya mukomera gye baasibirwa kkooti y'amagye gye yabasindika. N'abalala basoba kumpi eyo mu 6-7 bangi ne bantegeezebwa abaawambibwa mu drone okuva mu bitundu eby'enjawulo muni naye nga batulugunyizibwa ate ne batekebwa ku remand nga bayisibwa kkooti y'amagye tebatrayingibwa nga ppaka essaawa za leero bamu baateekebwako emisango gya terrorism egy'okubeera n'emmundu abalala ne bateekebwako simanyi okwambala by'amagye nga bavala bukofiira wa people power ng'abantu bano bali mu kusibwako eryanyi ery'amaanyi era nga baagala okulaba nga bakkiriza basobole okulaba nti babakkiriza okuba nga bateebwa. Wabula omwogezi w'ekitongole ky'amakomera Frank Baine agambye nti eby'okutulugunya abasibe abo tabimanyiiko n'akatono bayisibwa bulungi nnyo nga kati balinze kkooti ez'abasindika mu kkomera eryo lwe ziri bayita mu kkooti okuwera ennemba n'emisango gyabwe. Ekyo siina kyekimanyiiko akigamba leeta obukakafu kubanga tebatuwa tubatereka mu ngeri gye tulina obubaterekamu emisango bagimensioninga naye tebaba naba trying and some most of them were committed to the High Court. Kkooti yeyina okusalawo abakomitingibwa High Court ye ino bawozesa abakyali kumenswa ni era kkooti yabasindika ye ino kubasalirawo kyekyokola banabawo okweyimirira oba banabeerezamu nga bakumye okuwoza. Omwogezi w'essiga Damozi Jamson Karemani agambye nti abasibe abo okulwa mu kkomera kisinziira ku misango egyabagulwako era bwe giba gya Nnaggomola balina okulwayo. Wabula awadde amagezi nti babanga bano baasindikibwayo kkooti eza bulijjo eziri wansi w'essiga Damozi abantu baabwe basobola okwekubira omulanga eri akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Principal Judge ne bateekayo kwemulugunya kwabwe.
wabulo na agami nti esigedda muziteri na buvunanyizibwa ko kooti y'ekinnamagye eyitibwa court martial bwebanga yabagulako emisango era nga yabasindika ne ku alimanda. Kiba kyetaaga omuntu okusooka okutunula ku musango, musango ki? Kubanga waliwo omuntu ayinza kuba ku musango ogwanagomola, ogwo musango guyinza okulwawo okubanga guguulizwa. Naye weba emisango emitono, awo kyetaagisa omuntu okulaba kiki ekiriwo. Abantu abo ndowooza bwe baba balina abantu baabwe basobola okubanga batuukirira principal judge ne inspectorate of courts ne bawaayo amannya g'abantu abo abali mu makomera nga emisango gyabwe tenabakuwulirwa, ab'obukulembeze mu kitongole ekiramuzi balabe engeri ki gyebasobola okukikwatamu. Judiciary court martial is not a court of judicature. The court is a fisa is a waramu. Eri court eri kubali chief justice tajikule embera. Kina jikiru antio kwe kalakaso kwali mugwanga lino oluvannyuma lw'okwatibwa kw'omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu mwezi gwa November mwaka ogwedde 2022 ab'ebyokwerinda bakwata abantu abawerako mu ngeri y'okubabuzaawo era abamu ku bono okutuusa kaakano tebamanyiddwa ku mayitire. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singo wabo musango mu kooti n'olemererwa okufuna oyo kuwabira okumuwa ebbaluwa ezimuyita mu kooti ddembe ly'okuddayo mu kooti n'osaba omulamuzi akukkiriza omuwawabirwa akozese omuwawa omutegeeze ng'okozesa amakubo amalala nga munnamateeka Kassim Ssekalema bw'annyonnyola. Gezanga okulanga mu mawulire oba okutimba summons eziyita oli okujja okwewozaako ku mulyango gw'ennyumba mwateeberezebwa okubeera nga gye yakoma okubeeramu ebbanga lye yali amumanyidde nti wasula, oba n'okubeera nga azitimba ku kyalo oba ku noteboard za kkooti. Era singa omuntu oyo aweebwa olukusa okubeera nga ayita omuntu oyo nga akozesa amawulire oba ezi enkola endala ezitali kubeera nga amukwasa mu butongole, naye omala wayita eri ennaku 15 oluvannyuma lw'okubeera nga aweereddwe atadde empapula summons ezo mu mawulire, omuntu oyo yayitiddwa n'atayanukula kuyitibwa okwo okuyise mu mawulire. Kooti ya ddembe okubeera ng'egenda mu maaso n'ewulirwa omusango ogwo. Embeera etabanguse ku ssettendekero wa Guru University, abayizi abawererwa gavumenti b'essaza Kajegere ne batanula okwekalakaasa olwa gavumenti okulwawo okubasasula ssente ez'envujjo ezibayambako okubalabirira nga basoma. Okwekalakaasa kuno kuwaliriza abaddukanya ssettendekero ono okuyita poliisi mu bwangu n'amagye okutaakiriza embeera ebadde etabuse era gye bigweredde ng'omukka ogubalagana n'amasasi ag'ebipiira bikubiddwa mu bayizi abo okubagombolula abadde bataamye obugo. Omu ku bayizi abawererwa gavumenti ataagadde kumwasanguza. Ategeezezza CBS nti we baakomeddewo ku ssettendekero babadde bakyabanja ensimbi ez'olusoma olwayita era bamaze ebbanga nga bawandiikira abakulembera ssettendekero oyo ku nsonga eno naye nga tebaddibwamu. Tuli bayizi abasasulwa gavumenti buli ssemesa tubadde nga tufuna akasente ng'akasiimo okuva mu gavumenti akatuweebwa. This time around ekintu kyakyukamu batuwa akasente akakamu nga tuli waka kati tugenze okudda nga twetaaga ssente ezibadde zaasigalayo abakulembeze baffe bakoze kye basobola nga bawandiika amabaluwa bagasindika ewa ddiini neus nga babagamba twagala akasente kaffe. University eno ensobi gye bakoze tebatuzeemu yadde n'ekintu n'ekimu tubadde mu open space atumanyi kyakuzaako ne tugamba engege gye tukoze tetusobola kunoka tukati tukyekwatire muffe ng'abayizi abanyigirize bwatugenda tunoonya tubanja akasente kaffe olutuuseewo ebyo ensonga zivudde mu nteeko ne bayiwa poliisi ne kubatiya gaasi abaana abamu balwadde batudde malwali abalala bakubiddwa emiggo era n'abamu basibiddwa. Abakulira ssettendekero ono bategeezezza nti ensonga eno tesaana kwegugunza bayizi kubanga yakugonjula akadde konna. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Yuvraje ebbanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti kyakulangirira abazannyi basatu ab'enkomeredde abagenda okuvuganya ku ngule y'omusajja asinze okukyanga endiba omwaka guno 2021 enkya ku lwokusatu ku kitebe ky'omupiira Mengo. Abasajja bataano bye bavuganya ku ngule eno mu kiseera kino nga kuliko Yunus Ssentamu wa klabu ya Vipers, Aziz Kayondo wa klabu ya Vipers, Eric Kambalo wa klabu ya Express FC mukwano gwa bangi, Shafika Jimo wa klabu ya URA ne Bobo Sibyaruhango wa klabu ya Vipers.
Bino bijjidde mu kiseera nga olunaku lw'eggulo ofufa yakakasizza abazannyi basatu abakazi abagenda okuvuganya ku ngulu y'omuzannyo omukazi asinze banne okuli Daisy Nakaziro ne Fazila Ikwapute wa klabu ya Lady Doves ne Fauzia Najembo wa klabu ya Kampala Queens. Okulangirira omuwanguzi kwa kubeera nga ennaku z'omwezi nnya December ku Speak Resort ye Munyonyo era ng'omuwanguzi omusajja n'omukazi bakwewangulira emmotoka kapyata buli omu. Ebweru w'eggwanga abantu 46 kikakasiddwa nti bafudde nga ku bo kuliko n'abaana 12 bafiridde mu kabenje ka bbaasi akaguddewo enkya ya leero. Akabenje kano kagudde mu kitundu eky'obugwanjuba bw'ensi ya Bulgaria oluvannyuma lwa bbaasi eno okukwata omuliro wakati mu lugendo lw'ebaddeko. Kitegeerekese nti akabenje kano bbaasi ekoze akabenje kano ebadde eva mu bitundu bya North Macedonia era ebadde esinzize kutwala balambuzi abava mu ggwanga eryo nga baddayo mu nsi yaabwe ye Butuluki. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kankamalirize mbufunze. Kizuuliddwa nti abantu abeeyita abasigansimbi gavumenti byagabira ettaka ly'ekitongole ky'eggaali y'omukka ekya Uganda Railways Corporation erisangibwa Ensambya n'Ekibuli be bamu ate KCC ebyali yagabira ettaka erisangibwa Enaggulu mu Kampala. Kooti ya Masaka esindisa abakaba paalamenti ababiri Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya mu kooti enkulu e Kampala batandika okwera ennemba n'emisango egyekuusa ku butujju okuviira ddala ku butujju n'okutta wamu n'ebirala ebyekuusa ku butujju nga byonna byava nnyo ku bijambiya ebyatirimbula abantu mu bitundu by'e Masaka. Abawagizi b'ekibiina ky'NUP abali ku alimanda ekitalya beemulugunyizza ku bbanga lye bamaze mu kkomera lino nga tebawozesebwa ate nga mu kkomera bayisibwa nga batujju. Bannaffe, ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga.